Cruise exclusive kodi webali nyo kubedangate otwe kumida kwa Allen Cruise gemanya Mr. Handsome gina maso bedengato tuwagaru na kuradu nze kulaga rebrand Sheebah jagenze maso nukubangate akula makage buwe tegereza enyumbe eno oja kulabanga ejude plants oba ejude green muntu yagale nye ebintu bya green enyumbe eno naliwo nyonga manga ajiingira idaba na muri banji bayitibwa n'ebintu bingi nnyo ebitaliwo essawa zino ebiriwo lengera makago mu yimbi Sheebah yomuku bachala abatono kwabo abalina amaka agabo batapangisa ba celebrity banji nnyo bakoze sente na ye tebachirowoza ngako ndi nsobola okuva mu bupangisa ate anenzimbe nyumba yange oba okuchirowoza ko nti kanzime kunju na irengere nju yo mwana ya mwana mwala Sheebah. Enyumba eno ya kalina eriko floors 2 munde limwe kyungu bichi machine zizo nazo na mwezili. Mwana mwala ya sarawo yeye na agama enyumba yange nja kubanga ate nje toloza ebimera green ngabola bawo ka shade bwerwe kalibulunji nyo kwegabo obere limunda. Enyumba yesangbo wali munyonyo angogwe atamanyiwo ngodda Ngoda mulungo ku street ayo jakubo jiraba. It's a very good house. Look at the house, yeah. Anunji ebimuli ebweru. Aina space ebweru. Parking yenga zinyo nyo. Anto manyi mikwano je jijorusi na ekizibu nyo okumanya nti mundeyo bali mu happy. Yeye kugambi ya sarawo kulonda green and of course nyumba mabali ne mabali walio green. Nga omanya abayimbi. Ebitegedde ebirala na yenga it's a very good house. Ifana bulungi nyo. Irimu ebisenge and uzabiringa munana. We twali tujirambula ba mishiba mchala mukozi era nyongero okubebaza namu abamwagira nti mugene maso okubanga muwagira abantu bebati shedi yo jirabye wato jirabye ebitebo birabye obato birabye Sheebah nyongero okubanga to inspiring abavubuka tujja kola tushayagala okola positive energy jetu ino okubanga tuwa abayimbi baffe. Thank you much, thank you very much Sheebah. Allen Cruise is my name, Mr. Hansa. Cruise exclusive. Njagala kubira ngatemba sibuliano nako lwalero. Otherwise for now, njagala kubanga atem kugamba nti munnange nchamande tulina okudayati netukola. Onako lwalero bikomyana msobulunji mweraba.